Je suis béwa fait. C'est beau. C'est appuyé. Beau. Il y a tout ce décomme. Tout le monde a musé Kawali. So, moi, je crois que je suis béwa fait. Tout le monde a musé Kawali. Et bien, gardez-le. Ça va, mon âne. Go, no, chitegeera ndi naawe. Amen. Katusabe Mungu amusonyiwe byamusobako. Amanguyize olugendo olwo lwatandise. Kansubugidde tubadde tuli mu nsonga za Kampala. Briefly, okubeera ku mbeera ya busuubuzi n'ebisolo n'ebirala. Omubaka wa Kampala tosobola kukubuusa maaso nsonga eyo. Twagala genda tusobedako. Olina wagamba nteekako nnaku. Mateka ndiwulira ayogeddeko bwe liri erifuga enkolagana ya bannyinimayumba n'abapangisa nti obupangisa busobola okujja nga mukoze endagaano mu buwandiike oba endagaano y'emimwa oba byombi esobola okuba kitundu ya mimwa ekitundu mpandiike mulimu ebirambika ng'okuwa notisi nti twagala okubaako kye tukyusaamu twagala okulambulako eyo landiroodi ng'agamba omupangisa n'omupangisa naye ayinza okuwa notisi nja kulekera okuba omupangisawo n'ebiringa ebyo naye embeera yonna nga bweri mu busuubuzi bw'omu Kampala abasuubuzi b'omu Kampala amagezi gensobola okubawa amalamba generally tosobola kukola kintu kyekimu n'ofuna ebivaamu nga byanjawulo musirusiru yekka yalowooza nti osobola okukola ekintu kyekimu buli lunaku n'ofuna ebivaamu nga byanjawulo buli lunaku n'ogamba ezo emmotoka embi ezo eziyitawo ezo naffe tujja zivuga naye nga tewaliwo ky'okyusizaamu nga buli lunaku otuula kabalaza n'ofuna omutwalo n'ogusaasaanya ne guggwaawo nga tewaliiwo zooterese kugulanda okwa kuzisimba awalala oteekwa okukola emirimu egisukka mu gumu okusobola okuba ng'oyimirirawo basuubuza abannanga abalungi gye muli eyo bannakampala mbeegayiridde nga bw'osuubula awo engoye beera nga bw'oba ofunye amagoba otoolako ne wabaawo ate w'osimba endu w'osimba ekitooke ekirala obudde butuuse tulowooze ng'abayindi omuyindi w'akolera w'asula kati mu kibuga nsulewa mu bulo ani agambye nti mu kibuga era mw'oba okolera olaba bwe twagenda mu biseera bya COVID-19 lockdown eze lockdown ewe yajja olw'okubanga ekibuga kyali kyereere abantu abamu baaseeseetula mu birowoozo ne batandika okugamba leka ntandike bizinensi enansana enaluvule ematugga osobola bulungi nnyo okubangira wewuwaawo otandikawo bizinensi yo n'okendeeza okujja okwegayirira abanyuunyunsi bowa ssente naye lisiiti gye bakuwadde n'egwerako emitwalo asatu ng'ate omuwadde obukadde busatu yayagala okubba omusolo ate gwe taliimu mwaba abaagala okuyamba agamba gwe oba oyagala edduuka litwale nze njagala miliyoni ssatu naye nkuwa lisiiti ya mitwalo asatu oba oyagala twala oba toyagala bireke naye ng'atozze kufiirizibwa aki nyombi nga twatudde okubala omusuubuzi weewuunya omusuubuzi omu asula ntebe atunda ngoye alina obusa mwakolera mu dduuka bw'atunda oyinza okutunda n'ofuna amagoba ga 5,000 n'omwenya ng'olaba ofunye osasula miliyoni ssatu renti kitegeeza nti bw'okwata miliyoni ssatu n'ozigabanyaamu ennaku 30 giba 10,000,000
Burirunap. Oino kulia. Okunwa. Otambula. Oino engoye sukutuka. Osomesa abaana. Kakati wetetenkanye bw'oba osobola okukolera awantu w'osasula. Rentyo omutono. Factors of production is money. Kama so wafo wawulijo. Wateko kubao entrepreneur no omukunganya webina akola. Omutandisi webirimu. Labor, abakozi. Abasasulwa nabo babasasulwa omusaala. Wateko kubao capital. Capital. Ze sente zikozesebwa. Bayiwola newole. Era nazo zirina mpeera yazo. Bagayita amagoba. Interest. Singoba weewoze newole. Wateko kubao land. Lani yeyo, jie mbande nyo kirapo, eleta rent. So, bobo ineta kalyo, olimulala, tani kwa kulitete nkanya, obo, runda mko kwa uwoli nga na yicho chijemu yo sasa nyako. Tukole mini mweji suka mungumu, mungeri yona. Obama kwa ofisi zege mkumye bilio, sulo kukula kendo kwa kendo mzibule. Leka kumera kumbotiki hiyo. Ayo mbotiki te kumbara. Bigu wako. Efufu elikuba. Omisana kubi ochane bisi uka. Losi. Mbari uwe chukuka tili senti. Iye na hera waliwe biso kule kukule kwayo. Kankubule haji nyo. Mgocha uga mati ya utawu ni ogwe sudeli teliyo. Biliyo. Ateliyo bagaka. Kakati haji nyo mbe. Chizimuchavi ya dalaku government abafuka. Abafuka ba amaro. Webave wawe na batu kekampana ni bala banga bali randa ni tebala bachako ungira huu. Emiaka ana jeno msebe ni halimu mbojenza ni ya mga anu kuzimbe chibuga echidara. Abantu echidara chino kubela mchibuga mno. No mujuzo le tukufuna ne migoteko ne moto kaneze kuata. Lwansonga government ya fama kule bezeva feteba manjibu kuru wa kuzimba mbuga midara. Lwachite tukopa ensendara. India ya ine chibuga bachitanga bombe na inga katale. Nenu gamba lojilawa na gamba. Nakanu katala kawendemi. Tulino kufune chibuge chida leche sude. Fete tulina tabu. Ndoza ne federal yengeli jetu sabolo mufuna. Kubaba anji bawa kanya federal. Lokubanga beso mbani bajienu. Baro goza antipisinga federal. Mala na jia. Mchoro wa bantu. Ndala bawa na baganda. Bajia kugoba bantu. Abatali baganda. Chitali chitufu. Fendero techite gezati wabawe demeli okugenda joe ya gara. Zendo oza buwete. Tuzime edhibuka. Kubanga chini kubileta abantu okujula mu Kampala. Kubanga. Evirunji lebala me Kampala. Tebibu yeri. Taku choo kubanga tuine mitebe viazi ministries. Ngabili eruku unjini. Ngabili atuki. Yumbe. Newala. Na ye alakulembeza agama alubazibu. Buli omu agamba wano, wano. Ministro ya kulikali cheva kochi. Singe mbele anga, etula. Ureni masaki wafi. Chiche chiba chiba. Tulawa zandi mbele anga jetula. Chitu anguiza, okubanga. Awe njini na uwa kula kula. Chakulikali chakula chimichibuga. Kateveleza, enyewe. Afrikali chakula chimichibuga. Kati, okusese tukua kwa mbuongo. Okwaga kule mbezeba. Okutali uo, chechimu kwewe bitule meso kusesetuka. Katibogeno mbibu ganga, olabe Jakarta, u Indonesia, bateka unisolo, kumoto kezi imbida mchibuga. Kasitema matewe za manduwa satu, waligo sente zoro sasura. Febion notetubirina. Tata afuga, nga mba deva funye buronji. Mwenanga muda Kampala. Tata afuge iye, mama na afuge iye, nyomana na afuge iye. Ebyo byonna obutete nga nyo. Baingira mu kibuga Kampala. Musala jamu na afuka jamu. Naye nga abamu baba tebayina. Mwaka satu ziba waka zonna. Bakirize bazirete. Oba jeko omusolo. Tebajezisi. Bajja kutandika okwetete nkanya tutukule mwenyewe. Ate nga tufuna sente. Singa tulina bali akabala balina abakenuzi. Balina abakenuzi. Balina abakenuzi. Balina abakenuzi. Muli mukalamiti, mukambula, mutugamba nezekeno. Muti muli gomba yokole mukene mukamba ne. Kino katu chogere wachira wachira be. Okolo miti mutule, muti bilu bizu kuli kuzu. Naye otunu yorugudo lutambuza president w'eggwanga. Enfufu ekutte ku lugudo, ibati yonna byaguba. Kati juzi amasanyalazi gano zino sola zade zimya asamya sana na maso wa kuruma. Na kusa na president white. Yuki ya hape.
ile mwana abali kumba tebe gomba mwende mutambula mwami ili mbazi ya kanzu kisisa yes, chitu ufwecho ya aki, kama kakumere mkama kakumere sonyua ya toti Again, the poor foot is even. Oh, come on, you can only get one of one. Never, never, what money? Till you know, Egypt. Yes, but then you got a mine song. Watch very well, I mean, to my new boy, if you are going to give in fact, I've said a gaggy chalice for winter. But if I check a gap where you get out at the Kawaga Kuna, where you never have a bidabi. The Babina couldn't be saved away. I was so proud of having been to our Naye tebaganyi tebababa mukisa kubera nti ebiteesebwa babiteeka mu nkola olw'ensonga nti bagamba nti bano batono okufa ekyamanyi kyekikolo ki kyekita so bannayuganda 2021 so naye mabegako mu 2016 bali bakyusizza obukulembeze buno nga babumaamudde mugeyo byennyini bye baagala okutereeza nti gavumenti gye tuyita executive erina okulaba implementation okuteeka mu nkola ebirina okukolebwa okubeera nga bigenda ku mutindo bituuka ku mutindo nga ebisaabisaabi by'eggwanga ekkuudo ebyobulamu ebyemere byonna n'ensonga z'emisolo eyina okuteeka mu nkola eyina okuba nga kiri kye nnagamba erina goodwill okukikola Shamimu Malende abakulembeze abalala ensonga tuzoogedde tuzisina bwennyininyini bw'oyogeraka buli mukisiro in fact bo batambudde otusibe kuba bo balowooza tebifo bye bagenda mu gyakwekololansi na kukomawo naye ekyewuunyisa nti balinga baba tayina kye bayigayo wano ekizibu kye twafuna tikati agenda yali yasigalemu enkulu agenda y'abano yasigalemu twenywereza tutyambuliza resoursi yonna sente zonna ezandikoze byebyogamba fenna bye twandyagadde bannayuganda airport erabikako bulungi enguudo ezirabika obulungi road lighting byonna okusasula obulungi abasomesa abasirikale abasawo n'ebirala byonna bakyalembera mumazalya byonna ne economy sente ziba diverted nti kiki ekituyamba ti sente tuzongere mu security tuzongere mu kuleeta tia gas ekyo kikulu nnyo tetulina kiyisaako maaso so ne sente zaffe zandikuŋŋanyizibwa oba ezikuŋŋanyizibwa zine ziggibwa mu misolo emingi n'ebirala ate tezikola ebizinakkola olwakiri kye nnakugambye nti executive arm yalina obuvunaanyizibwa okuimplimenta organs ziri ssatu nti organ ya executive yekulibwa president ne cabinet n'abalala fayafe legislature oba yitibwa parliament fe tuteesa amaloboozi g'abantu ge tujjeeyo ne tugamba kati Kampala nti ebigundo bibi bannakampala yakukwasibwa okusasula omusolo bannange mukole engundo amalwaliro tuli bwe tuti buli constituency neeteesa baministers ne bajja n'ebirala kakati ne tukola resolutions n'ebisigadde nga tutasikinga executive okuteeka mu nkola kuba tubaawa bajeti era ne bamanyi okuleeta zi supplementary kakati ekyo kye bayita okuteeka mu nkola ekyo kiba kivudde ku level y'omubaka kati omubaka ajja ateesa ne kiyita kakati ne tugamba nti executive kyo kino muteeke mu nkola ne sente zino tuzibawadde tugenda okulya nti baazibbye tugenda okulya nti ate n'abamu ku kizimba bandi badde bakola oversight nti ate nabo beenyigiddeko mu kugabana kakati eyo ye challenge gye tulina okulwanyisa kyokola abanayuganda kakati ekyo kye bayita okuteeka mu nkola ne batubeera nga batuyambye ne bannayuganda ne babeera nga bo bagamba tife twalengera dde ensonga zino mwe bashamimu mugende eyo bahonerebo mwenna mugende eyo naye musigale ku mazima n'obaganya ate mukole eddoboozi yaffe temwogere eddoboozi yaffe ate temututiirira osanga okuyuuya kwa mwoko kwe mukola kunaatuyamba okulaba nga ebimu bikola kibikyuka so ekyo that is how it is naye ngaensonga tuzirese kufulepani n'obanyini bazimanyi naye okubba kwafuka okubba ekirimu eyo kita cash bonanza okugabana kulinga okugabana kitegera so ekyo kyekireese obuzibu era ekyo kyekiruma n'omusuubuzi ne munayuganda owaleero n'omusolo gwagenda okuwulira okitiba namukono akyogeddeko kansu nti agenda okulanga n'omusolo ate ogutooleddwa tegukosa ate kigulina kukola kati ekyo nakyo kiruma n'omusuubuzi ne munayuganda aliyekulaki ali eyo atoola omusolo so tulina okuddayo ku drawing board bennyini abali in charge of the country kibaita omuntu okubeera in charge of the country abantu bagamba nnyo nti mpaka parliament ali part of government yes ali mu legislature naye emirimu gye gyanjawulo kati fogafe gwa oversight kati owekitiibwa Joel Ssennyonyi one of yous yagenza alondole ssente nga gafa abaka ba opposition nga tukulembeddwa ezaategebwa mu lubowa trillions of money tewali yadde omusingi bamugalidde ku gate fena batugalidde ku gate fe obuvunaanyizibwa bwaffe nga abaka ba parliament bwe tumala okuyisa ssente executive n'ezikwata ne gamba bwegenda kuteeka mu nkola
tuina okulondola sente zo kizikola kyolaba kye tukola ne batugalira ebweru wa gate ne bagamba nti kati nazo wa human race tuga twagala kulaba ku safe houses n'amatwali makomera ne bagamba nti aa safe houses temujja kuyingira n'osanga bataddewo ki ejiji kati ekyo kye kyali tebannayugana okugamba nti bano bonna tubasoke tuboto maamuleko funa ko government eyakyagula nyina abalala then tulabe oba bo banawuliza ku ddoboozi ly'omuntu wa wansi munnayuganda Amjuwa kwa uwanja ulo, ofisi ya sente wechibene cha NRM, kule mbiwa, ofisi ya sente wechibene cha NRM, kule mbiwa ajati ya lijana yao, uwamune Salam Bank, baita wa Salam Bona Mkwanda, ekoro mtisawe, nga waka bida wa Salam, hii tuwe ya nisukuka. Kuna kuruno, kukubendo kutongo zilwa Salam Bank, banka ya usilamu sosi Mkwanda, Presidenti yao kutoa msaada ni ageno kubeba mgeni mkuu, mna msaada yao kubeba. Wakusafuni na kusomeza mgeni msaam, wali kolo sawe, mna mgeni yao kutoa. Kuna namba kwa kusonda sisi zopo ali mgeni msaam, fedha yao kubeba. Tuta wewe zetu yambi wao, fedha sada kayo, kuzima msaam, emo msaam, mna msaatu. Airtel, Samsung Kaga, Samuya, Kaga, Samu, Soko Kwanda, Pena, Tuziba, and Tugalimbo, Kowe Phase 2, and Vila, the final of Wetio. Our book of Linia Komeo, a Chitabu Juzu Amma, and Zibun Muli Uganda, we will try to move, run his young colleague, we will try to search one reception here, Palepem, Abana Mulis Nabawala. Kwa kwele kusasula senta. Fresh Mind International bakute geza anti Fresh Mind International bakute geza anti company ya wongokusa government ufundi ya wakozi lima wakwe guanga beta kwa wakozi bano wamanga cleaners, security guards, office tigers ne boys ukendo kwele na Doha, Qatar, Abu Dhabi wa mune Dubai ukumaja visinga ukwele kufisa wakwele kuzula mustamu kuzula niya Ili musatu kumina mkaga mkaga mtano. Umuzabe atanda kutuwa na kusomero waliku Ubuntu Hill School na Mlonge abana nye msumera kone elevo alisu na wanjewa wakawa na valenzi abana wako zibwa mpisezo Ubuntu ilana uwele mwere somero library, battery, basumesa kumbita kwele standby generator wele enyamba leba izi nungida sini ya wano kuyo mkaga wa wandika Monday to Friday. Aha. Botuka, lisa nguwa na Mulonge, botuka igaya za mutamu kwa lechita izilowe mutamu ya na Mulonge, jituwa basanga. Isimu izilo msamusilo emu, kuminanya noti tano, kuminanya. Isilo msamusilo emu, kuminanya noti tano, kuminanya. Oba director, kusilo msamusilo nya, chinana munana, asatumobili, chenda mweda, ibana feda wa Ubuntu, ilu skuru wali na Mulonge, Kwa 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 kw